Lwaso Emmanuel, muli mutya? Mwebale okutugoberera tuli ku Ugandan Lifestyle. Mukola omulimu gwa maanyi nnyo, tubaagala nnyo mwena gye musinziira. Amannya Lwaso Emmanuel as usual. Bannange, olunaku lwaleero amawulire amabi gafulumye mu ggwanga agatali malungi. Gavumenti ng'eyita mu minisitule y'ebyobulamu, ndabyeko ku mukyala Nabbanja, Minisita Nabbanja Robinah, kwasaganya ku nsonga z'ebyobulamu omukyala. Agambye nti gavumenti tegenda kuddamu kuziika bafudde COVID-19. Gavumenti eno enteekateeka yali yagireeta ebiseera COVID we yatabukira ennyo. Gavumenti eteekawo enteekateeka n'etendeka abantu ab'enjawulo abatendeke, era n'eteekawo n'etteeka nti omuntu yenna afudde COVID famire ye tekkirizibwa kumuziikako. Era nga bagamba nti omuntu afudde COVID alina kuziikibwa gavumenti. Mufuno just muntu n'abakiikirira b'abantu ku ntaana, naye ng'ebisigadde abo abatendeke abasindikiddwa okuva mu gavumenti, Red Cross n'ebitongole ebyobulamu nga balina okuziika. Okusaga entegeddeko nti gavumenti tekyalina ssente. Mbu gavumenti tebakyalina ssente ziyinza kuddamu kutegeka kuziika. Abantu bafudde tuli mu 10 mu 15 okwabiri. Neero mutegeddeko bamukaga gufudde. Gavumenti egamba mbu tewali ssente zaakuddamu kuteekateeka kuziika. Era ne bagamba nti buli famire zonna ezibadde zifiirwa abantu, buli muntu kati afiirwa omulwadde ng'afudde COVID, ke kaseera oddemu omweziikire. Naye mbu mugenda kwa muziikira under guidance ya gavumenti, ng'omulambo ogwo ogwo gwafudde COVID bajja kukuwatanga gavumenti mbu bagusiiringe, bagusibe bulungi nnyo, nga yamuguleeta ku kijja temukkirizibwa kugusumulula, era nga muwewa guidelines n'amateeka nga muziika omulwadde oyo owa COVID-19. Bino byonna gavumenti ebyogera nga tulina abafu abali mu 10 mu n'abalwadde abagenda mu gumu kitundu newankubadde abawona be bangi. Bino byonna gavumenti ebyogera essaawa zino nga lockdown zaavaawo, nga byonna byali lifted. Bino byonna gavumenti ebyogera nga tuli ku stage 4 omutendera ogw'okuna, whereby abantu bafa. Stage 4 ye stage gwe tubeera ne bagamba nti gwe osigaza essaawa 2 ofe, ne bakujja ku byuma ne bawa ekitanda oli akyalinayo olunaku oba ennaku 2. Wano stage yetuliko ye stage egambibwa nti abafa bafe, fe abasigala nga tuli balamu tusigalewo. Kitegeeza embeera yava dda mikono gy'abasawo era nga bintu byakwebeereramu. Ebyaddala COVID mwali mu ggwanga ate abantu bafa abayitirivu, ate bangi bafudde mbyaleo nga tebanyi bafa COVID. Ne mama wa Joseph ni blood yafudde COVID. Do you know that? Noolwekyo mikwano gyaffe gye muli, beera ng'okimanyi nti omulwaddewo bw'alwala n'afa, gavumenti egenda kuddamu baziika nga ebadde ekikola. Kitegeeza nti risks eza COVID okwengera mu community zigenda kweyongera, because gavumenti egenda bakwasanga omulambo. Some people bajja bakwasa emirambo gino egifudde COVID bagibikkule, ate nga byetegeddwa gavumenti egenda kubanga egitukize bulungi nga bakusiirinze mu bags ezo zebagiteekamu ebivire bagweteramu, teri kugusumululako. Kyokka ng'ate mukimanye mu byobuwangwa eby'enjawulo, omulambo bwe guba gufudde, n'ebiseera ebisinga bananyini mulambo ogwo oba bananyini mugenzi batera omusumula okuleka emikolo ng'Abaganda batera okunaaza ebinyirikisi mu maaso ne munaaza mubimanya ebyokunaaza abagenzi. Kaakati obulombolombo obunaddamu okukolebwa ku bafu wano, nga gavumenti addeyo okuteeka nti bakkirizibwa kusumululwa. Ye abafe, what next? Kale bino byonna tubyogera naye awo we tuli. So njagala mubeere beegendereza kubanga COVID alabika nga ayongedde okutusensera. Okitegedde wano we tuli abagenda okufa mugenda kufa, naffe abasigala nga tuli balamu tugenda kusigala nga tuli balamu. Tezimwagala niteke mbagenda okufa.